ridiculous. Ya Junior yarekera okwegumiriza okwegu bakwita bata okwegulumiza. Eyenjuyogera musmany brand kid fetuli bulungi fetwali bulungi twali tulabya balungi mirembe ngalo. Tabala mirundi Junior sigenda kunenya bazadde bo kukukuza bubi. Wadenga n'abazadde abakuza abaana module eno mwina okufuna mwe ekyo kuyiga. Nti abaseko olwaleero ne bwaji wadde omuliro be bakuwaganga ng'ovuma kitaawo. Tamale Junior yagobeddwa mu kika. Story eyo yeeriko kati etambula wano ne wali. Naffe tugaanye tugenda tutumira mwana kubanga naffe ebiriwo twakoze eki twabirabye ng'abalabe mwabirabye. So twagala tugikubaganyeeko ebirowoozo. Senga Mabirizi ndi wamu ne ttiimu yange kojja Bone saako ne musawo Joe. Ye bannange tusanyusa okubalaba mwenna abatulaba subscribe nga YouTube channel eno batuyita Bamabezabo Products Limited. Tuli nearby church ya Pastor Kakande wamu ne ku Freeman Building tujjanjaba abaami n'abakyala wamu n'abaana abato. Gwe yenna yenna alina obuzibu omukyala bonna bonna obuzibu obubonera mu lubuto bikoze bitya. Ebizibu by'abakyala abakyala baba bano we bali. Abaami ebizibu byammwe abaami ate simanyi simalako bulungi si buli ya mukyala bwe mba ndi munda sikola ki. Jangu jendi nkuwe eddagala owo kitegera bulungi nnyo musawo jjo tulijjo mwasibye mutyamu gye baleko buli omu gyatulabira kansibire muli bulungi obulamu bweyagala mwebale okutuwagira mwebale nnyo mwebalige ddala tusaba mu recommendinge n'abalala nti banange wadde abafere bangi mubbiddwa naye waliyo bano bo eddagala lyabwe liri ku muzuuli likola ekyo kyennyini kye liba liteekeddwa okukola otusanga ku Freeman mulago ku bbiri n'eri Sentema Road abamanye nakabugo totawanya kujja mu kibuga aho wennyini obeera ogenda kufuna okuyambibwa. Tamale Mirundi Junior senga etamale Mirundi Junior kati etamale Mirundi kubanga tata yakola ki yafa omukama mu ekiwumula eky'emirembe. Kakati according to me kutamale Junior mwana mwana mugenda kuleta views amwe just kino ekirowoozo kyange nganze omuntu se kinomu Tamale Mirundi afirwa kitaawe recently tewanayita na miezi ebiri. Tamale Junior Tamale Junior afirwa taatawe tewanayita miezi ebiri. Nandibadde nsuubira nti yandibadde adda mu reset nasooka n'asirisa social media neyeddabulula buto n'anoonya kambaka wawagira right now oba okitegeera bantu bangi betulabye ababadde wano mu ggwanga Uganda abayugumiza eggwanga naye ne batuuka ekiseera ne bakola ki ne basirika nga tebakyaliwo oba okitegeera. Tamale Junior ekyokufirwa taatawe kimujja ku social media kisobola okumujjako n'addayo mu reset kozi taatawe wabanga abantu abamu ebintu ebimu taatawe bye yayogera nga abamu tebaabisiima yandibadde addayo naye kati akolera ddala ebintu nga kitaawe ate kyatasobola kutuukiriza nga yo omuntu. That's my views nganza oba okitegeera musawo jjoogu naye era emyezi ebiri gy'oba omuwadde mingi okuddayo mu reset naye ekyatusurprising nti ye nga yo omwana teyaweza wadde wiiki ebbiri mu kamuuli olwafe era yakomerawo the following day. Tamale Junior yanachukuba tazikizangako. Tamale Junior yakasoka okufirwa. Si yakasoka okufirwa abantu bangi abafiridwa abantu baabwe. Oba okitegeera n'olaba nti oli addayo ku mulusete niyewala na interview ezo kozi gy'okumenyo abafumba bakimanyi ndi kamba we example obanga eri abakyala abatulaba ne bakyevu gy'okumenyo okwongera ebirungo mu byofumba ebyo oyinza okubiwoomya oba oyinza okubyonoonera ddala kati interview ezo Junior zajjakola oba okitegeera agezaako okuzzaawo ekifaananyi kya kitaawe naye ate ye mu kulaba okwaffe ffe nga ffe abatasobola kumutuukirira ayonoona bwonoonyi kati yatandika okwogera nga waluma amanyo mayiga ne waba yagina eddagala eriponya mu nsi efa yefudde katikiro nze nsubya Junior yarekera okwegumiriza bakwita batya okwegulumiza. Eyenjuyogera musmany brand kid fetuli bulungi fetwali bulungi twali tulabya balungi emirembe ngalo. Baali abo be walaba baali bali tewalaba kunze kati laba kunze okakase ogee nti oyo yanwera kibuyaga lwali tikule nyumba lwetulimanya ekiri ewammwe munda
Chibuya gateta gana kujia ujitu kula kwa abye nina sina jena biba. Tunulira gayo nuni ngama na ye. Wacho no gayo tada yon ni ye baka na alo woza chicha inzo kula mkade kani. Anti kakati ndo woza ne family ya virideba mtuze wa mgambe vintu vya chita wa abye sonyi. Wapa mvinga ono. Family ya badaba utu wati. Ya badaba utu tamale junia. Ya badaba mwise wa mtuze. Meeting ya badaba kwa abu kutamale junia. Ya badaba mwise mtuze. Tewali ya shitegede. Jukira. Jukira. I think tewali ya shitegede. Tuwala biyula yinitu nga bili nkinga. Nga bifuruma ku social media. No. Yeah. Problemu ya vude. Aha. Teyaba denti no. Tamale junior batuza meeting ya tamale junior eri yabadde meeting ya zabadde family issues nenga tezili about tamale junior atikati family babadde issues tamale junior ngaba mubulirira aterero basi family family ya tamale mirundi tamale junior oba kale family ya tamale mirundi ere badda mu bwakabaka ne betonda Oba muganda wabwe bintu bye yakola. Yayogeranga ku bwakabaka. Yayogeranga oba okitegeera. Obwakabaka kye kintu ekikyasinze okuba ekikulu wano mu ggwanga. Oba kale ne mu nsi yonna obwakabaka kye kintu ekikyasinze okuweebwa ddala ddala ekitiibwa. Nti taata yayonoona naye taata avuddewo. Ffe nga ffe abasigaddewo tukoze tutya okubanga tukyakolagana n'abantu. Tebaakola kituufu. Kati we bagenda ne beetonda ono omwana ye tebaamugambako nga bagenda kati kwe kuvaayo n'abaka. Yukira mugenda mutye mmengo nganze simanyi ne mugende wakati kironga temungambye who told you to go there nga gwani nga ye like nga ye mwana tebamugamba ko bagenda aliwo kati tamale juni ya gama ati ye awala na chitawo na yakola chi amuwalana nzo kuwe owenda wera nga akola chi nga ayogera nzo buzibu bwange bonna bonna tekiri ku family genda kwetondera mmengo wakabaka tebuli awo bakoze bulungi ogenda okwetonda bakola bulungi bwangu kwetola ki kirungi okitegeera naye according ku ngeri gye bakutemu ensonga za Tamale Junior bo nga family tema diskutenga bwe bazikutte ne birinkinga ebintu ebiraka ku social media senga nga akuba akuba omwana amukasukira ebinja ono nga amugamba simanya kisirani simanya biki ebigambo byayogedde twagambwako senga walabye engeri meeting eno bwe yabadde n'omuntu yabadde akwata essimu yatulaze bulungi nnyo ekifaananyi Tamale mirundi gye yabadde atudde mu ntebe ng'atudde n'abantu abakulu abadda mu bigere bya kitaawe n'abantu abakulu ddala bakitaabe ne basengaabe naye walabye engeri gye yabadde atuddemu nga yeye ali guddi gudde ali bibi ennyo bali boogera alinga aba undermindinga nga n'okusala kasazeekaali eri bwe batiekitunuulira kitegeeza n'empisa zoke nyini engeri gye yabadde aba reply no mtu engeri joni na engeri jia kudamu Tamale Junior Tamale Junior taina engeri jia anu kudemu wa bantu mubi okusinzi laka mwaka Tamale Junior yabada inoba kumafuma na rekanga basese mbundi na ya kumi obuntu bulamu na tambula na agenda wawidako Tamale Junior yanga yulamu yenyamu ya gambi oba mungu mubileke sigenda kuhimi nilao na tambula na akulachi na agenda okusinzi laku Junior jatu wala mwa abantu wana kushosho midi ya buka yengeni jatu wa mkanayo chani navu mono navu mori ya bade wa dembo base sebula na ya bade shiti wecho bonga abakulu bandi bade bakwa toma na wawe nevamu tamogela atemi songovu ngevi gambe vyari kinzenga vyo gele kwa kukufa mbantu abakulu that means waliwe songa elie mabega wecho Yeso nga lwaki ato busungu bonna buli ku mwana. Omanyi senga waliwo ekintu kye tuyinza okugamba nti omwana yenna yenna gy'oli ng'oli mubazadde. Waliwo ekiseera w'otuukira n'ogamba kankulinga embeera ddawo. Oba okitegeera. Tamale Junior abantu be yabaddemu babadde bantu bakulu. Abantu abakulu abo ng'alina okubawa ekitiibwa. Tabawadde ekitiibwa. All Tamale mirundi n'entula gye yabadde atulamu yabadde mbi. Ekyo kimu ekyo okitegeera. Tamale Junior. Mbona ne wabanga bamusalidde omusango bazadde be ekintu kimu kye yandibadde akola yandibadde either asirika n'atuula meeting eyo yandiwedde nga tayogedde kigambo kye n'ekyo tewali yandimunenyeza n'atuula kubanga senga babadde baagala kumuggyamu nsobi kale babadde baagala mukozesa nsobi Tamale Junior bayina we naffe batukozesa nnyo ensobi yandibadde asirika busi osuubira Tamale Junior okuterera essaawa zino asobola oyo mwana asobola essaawa zino okuterera reality Tamale Junior abaddewo amulebye mutereza really kyo gaitali wati family nze kyembaka mu kyemuyino okumanya
Tamale Junior chali chyo chakula chi chali. Ebe byakula ku social media temugenda bimujjamu. Temugenda mugana ati atokola boti ne boti ne boti. Yagenda yagenda chagwa. Oyo Tamale Junior reality tali watch. Tali watu omuntu asobola kutereera kamera MC omuntu okugira olaba wotule mabega wa kamera wo boli na manyi manyi nyongo lina following na abantu abakulaba omanyi bono short video we buyitaayita no scrolling anga buli wamu weeraba obolooza nti oli wa manyi senga abana bangi abaladdewo kikamu akutte obi ensonga za omwana temwandi mugobye temwandi mukubye binaka ni temwandi mwogedde ebisongo vu mukikomo abada atutya mu senga ya gambe mbuno omwana oyo demu Waluwa senga kwa ze komiti na gamba Toso vutemea tosa mwa galanga guoza Lwa si guamza Omwana guoza guota zala taba uwo Chitegeza I know kumanya boundaries ze Oyo tiamale mirundi tata uwe yari achari Uwe ya muisa mkugari Na mgamba gweto nzala Sama yabichi bichi Mboze uwe mwaji ulira Baluwa na hei umsaji uwe yari afudio mkamila Na kubo mwana uwa na yogire mtu uwe bitu Chitegeza umzade ya kuba umba umbanga Manya kuba chiche Ya genda na mwiponde da Anti yari ya manya mwana we kenyine raja kumala kule chako meo bano baba lete baina ngeriyo na yona jiva kulachi jiva inzachi le tamku wao lidoli kenyinche ya gambi guota zala tabao no after nenga te alimuchikacha we chitegeza mwana wawe mwana wa mganda wawe baino mugamba kwa baino mtu zaba ino kulachi nene ante ngeje wa mugambi emusi ngeje wa ino mugamba mamani chisho midi mwana ya kasa wana mganda mtuka wa mfuma Chisirani kwe, chisimu, chimi, chimi, chimi. Nani mama, ni mame ya azalo mwana ali yao. Na yese nga, abana betuzala. Nse chako leza Tamale Junior mwatano. Tamale Junior yogena mwole. Chikamu tuje kaka jaya. At the end of that day, after 5 years from now, agenda kuwe rati. Agenda kuwe rati. Kuwata agenda kuwe rati. Oyo Tamale Junior, any simple mistake kwezo connection izali na baso mwote ya mkomela. Na kumonga atati mdeburungi. Ebili mwaka jaya. Kati mwaga lagene mkomela. Tewali chika, tetu mwaga za kumela. Si familia ya Junior yoka yoka yoka. Eee, bandani. Yee, limwe vizimu. Na ye family zinyinji, ezini mwaka, ezini naka janja, nga baga lo tambulile wansi wabwe, baga lo kolepo chivakulachi, chivagala. Tamale Junior wabaya kuhila mweche chintu, ngera chechimu wa sete, akuwa ulanga, akula mumuleke. Kati tocha inagwala angila right now, ubo chitegele. Tacha inagwala angila. Tamale Junior, ese genda kumuku batelele bulungi. Aja kutelele bulungi. Agenda kutelele. No, adeo. Just eno excitement yeliwo, ene yeliwo, egenda kutukesele kwewe. Anjika, chidala Tamale Junior achafu mjibagila tatawe. Acha inebilo ozo vya chitawe. Ate muingiza usinaga, sinario, sinario. Katimu msubila kuogela chini. Nenda senga. Kati gwe okolele densobi kale katugeze wensobi za mutabaniwo. Obo chitegela mutabaniwo ayono unyogenze mengo wetu onze. Kati ngato mula lavaya atajana. Na yenga jayono na mwono mingero usigaro mingi zeto. Tamale Junior ni talina kubuda mchigambu chuna. Yenga utani kocho kubuza bakulu mbumu genda mutie mengo de mwetu onda. Nga without letting me know. But who are you? Kwa inkinze mwabula. Who is he? Tamale Junior ya yogedechi. Anti ye Tamale Junior. Yani ya badande nyaba kuru Omuli dala dala haba kuru Nomsika wachitawe Tata wachabiagala Tata wachabiagala Kati wali Kati alivinga bulambu wachitawoli ya fly agenda Tabiagala ya gala kubakunda gano ya chitawe Checho senga wache ya mugambi ya mundo Simabi chibi uchibi ya nabi okola Na yetu waneno tata wachari mulambu ya nabi ya kola Senga wachamare mtunia Olai kuhina Oina Akakwate kukufa kwa chitawe Tewali muzimu Tewali muzimu Fetu kusiliza yuna Obusuku kwa wadua ina bwayo seleza mmeetingi nga nomwami yabadde ayogere yabadde leadinga meeting eyo yabadde mukakamu era yabadde asobola okwadolinga ensonga obulungi naye olwokuba nti nno mwina obusungu obungi basenga ate abakazi yabujje Anti ya mtia kori kovola chitibwa cha Buganda Bagenze betonze bateleze zenso Vinga tomwa na vayo Kuchijia kovola Ya buziza omuzu kulukwe kwani kwani Senga Wabango ya galo wakabaka Waluwe mabego mwami yoko ya isi zekali mkabaka yenyini yenyini Famile e inesobi Neta Tamale Junior inachi Esobi Na ya famile Kwa ina kugonjula Tamale Junior Nesi mungeri jemwa mugunju jemwa isi za mwe nitu
mwali bade mwino bikwata na yo chakuna mbantu wabali yo waluwa mtu kwezo kuita no mgamba like mtu ule mtereze sobize oba mgonjole sobize zagano gonjola mziteleze na inga ye kenyini tauliriza ate nga ye kenyini kenyini asolo kudila mgamba ya gade kati uweno ina mkwata mungeri atali mwana mtuombu nogena mkwata omusanda yani kutejambia na mtema oyo yandi yandi badda mkuwe emigo oyo senga yakwate jinga bagalage mabamu mabamu abeta ko senga yakwate jinjo mukuba basapatu bachichicho nache yakwate kaku omugo bokuvao yandi kutejambia na muguba yandi bobye mwana we mu to family omwana mulekwa eh mama yakaso kobera mulekwa eh si yakaso kana yakafilwa abalekwa bona beisa kwate mulungi ajja kola be mwagala naye nga muise mu procedure neza akola ki zayagala temujja muvuka speed tulabye ka abantu abanja ababaddewo wanena babadde abamanyi bwezi tu ate families ezitakuzizza mwana ne bamuleka ne bamulinda mulabanga akuze mumanyira mweteeka nnyo mu bintu waffe wamwe wali omugudde yakagoye wadde omuguya ekikopo kyakyayi n'akinywa tewali kyewali omuwadde ne bwebaba tebabikuwangako naye ngaobeera mu kika kyabwe tekitegeeza agenda ku social media bamansirako nkalekabagambeko bantu bakulu bw'oba tomanyi mwana engeri gy'akuzeemu na buli bwonabona bw'ayiseemu na muzadde we simaya akina senga simaya taata muto simaya biki mubaleke abaana tetuganye kubavaako ne wabanga abaana bakulidde bweru naye abaana bwe mutuuka mu bazadde bammwe oba mu kika kyammwe bannange mukakkane mubeere bakakkamu abantu abatalabiridde kyekiringa bataata batabira abaana ku graduation yayagala okwesobola bamulabe so abantu abatalabiridde be basinga okuleeta akajanja mutuggyeeko akajanja kammwe famire mwewummuzeeko newabanga tebakoze ki newabanga tebakukuliza mu famire naye nga bakututeyo ne bakunonya ku bintu ebimu byozoyogera ku social media leka kuswaza famire yabali buli bwe weeyongera okwogera ennyo mu bantu gamba nti okireyayinga eya oba okola ki obeera oyonoona buli lwogamba nti banenge kanjogere nnyo obeera oyonoona so oyo Tamale Junior ekintu kye mugamba kimu bannange kendeeza omuliro Uganda ebadde n'abantu bangi nnyo babadde abamanyi ne bonna basirifu bandibaddeko oba okitegeera senga ojjukira media waneno social media TikTok weyali amaanyi ennyo waneno gundi yabamikyawe mabegaawo gundi puriodi yabamikyawe waliwo n'omuwala gwe basiba ku social media oko akyali byomukomera naye kakweyogezayogeza bintu bya kisiru Tamale Junior one time ajja kola mistake ejo ajja kubeera mukomere yebula omuntu amugjayo niye nga ate waliwane si kyemwagaliza naye ajja kuyiga good enough nti alina kasuku kasuku gwe bamulekera omukuza naye agenda n'agamba ebiseera ebimu nange omukuza oluusi ntuuka nenkolaki nenemererwa obusungu nga bungi Junior buviira ddala kugumba what's the problem mubakubidde amasimu mulimu mukulu wange amu nedda talimu mulimu jeno mwozi talimu mulimu jeno sale temuli kati bagambe tebagasa obu nabakubidde amasimu what is their contribution in my life ever since bwe najja ku social media balenewe gayi oyo asoka kakkane asirikire gyali okumala emyezi ng'ebyo ngenda akomawo nekubambya temukkiriza balinnya ku mitwe banetula befamilizi nyingi ezirinyibwa abalinnya abantu ku mitwe nokakkala n'ovunnama n'ovunnama sebe waliwo byovunnamiramu nebyotavunnamiramu aa mutuggyeeko akajanja naye ng'ate okumanyira omuntu kirungi kale okumanya omuntu kirungi naye ate n'okumumanyira si kirungi oba okitegeera alina okuwa respekiti abantu oba bamulaze bukulu nti yosingaawowakitiibwa abawe ekitiibwa ensonga kyemise n'abaviiri yabadde waddenga okuba empi bonna n'atambula n'agenda webamugobedde n'esapatu omukazi bwe yamugobedde n'esapatu yamuwadde ekitiibwa n'agamba sigenda kukukyuka kanfulume ŋŋende tekitiibwa yamuwadde ekitiibwa n'abaviira era yabawadde ekitiibwa nze mbabuulira naye kakati abaana be tuzaala kati bagenda kubeera batya kubaka tulaba Tamale Junior wuuyo laba ebintu byali mu kukola naye kati abaana be tuzaala ekitezaala tekyala naye
Ekiteza la kichala muzeeko na ye atene shirala abana bamulekwa mchimanya yabali eyo bakwagala mzadde wa wali ne wabataliwo tebakwagala toyina makulu okuleka ngo ina mwetoki okimanyi senga abantu abagala Tamale Junior tebamwagala ntuba kuba Tamale Junior bayagala tata wabo nera bayagala tata wabo kati ono omwana tebamwagala kolwa kuba ndi kikuba tunuli yabo nabona bamuchaza bona bagala content Nese nga Tamale Junior agamba nti kati nange njagala content yisali njagala okuyita mu ojja kulaba nga n'abamukyaza bamwesalako bamuzibu waliyo omuntu okako. Eno media social media amwagala nnyo kubanga alina bye baagala. Social media ate Tamale Junior content amugwako anti kati buli kaseera aleeta kipya. Andi kati labako senga. Eno media ekwagala olina kyojiwa. Naye wekikugwako. Wekikugwako abantu bajja kudautinga. Anti era Tamale Junior ajiwereza. Tajiwereza. Anti kati ajiwereza. Naye alekera okuddira mu kifaananyi kya kitaawe kiri eri. Kugamba anti musika siya musika. Naye ate kati ye takinyumisa ngu. Akuriyetinga kuba eriri ave mutambulira mu kisiikirize kya taatawe akwate kuba eriri. Kwate kuba eriri Tamale Junior. Oba kitegeera. Naye kati ye ali mu kuriyetinga ekifaananyi atandise okwogera nga waluma amannyo akuba emmeeza. Tundigani nga manila bagayo ni chintu chari ati katitie Tamale official mwari ya limuna maulile kaya gasomanga ba politics ba kuba Sachinga na Vizaba Products Limited. Ugendo kusanga video za fenunji. Ezi somesa. Wanono. Tutunda nedagari ya fedunji. Atinga tulieka kasa. Edagari ya fe. Ya abo. Subscribinga ku YouTube chaneno. Oige. Osomesevwe. Ku YouTube chaneno. Kulikone video za fendala nyingi. Tukujanjava. Ngenuwe tukusomesa. Atinga woyiga. Subscribinga kati. Ku YouTube chaneno. Usogulo tuno nyako. Ku TikTok. Senga wabaserebu. Na Vizaba Products Limited. We take the lead.